Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeerawo enjawulo. Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeerawo enjawulo. Omwoyo atuuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Abooluganda mukama waffe yeebazibwe bamikwano mwasibye mutyeyo obulamu bugamba ki leka nsuubire nti no ffenna tuli bulungi weewaawo nebaza yesu kristo ankumye namwe n'abakuumeeyo sirwamanyi sirwa buyinza naye olwekisa ngulumiza mukama nate era nebaza mukama okuba nti ampadde kyansi okuyimirirako eri abatukuvu be nzaali Haleluya. Bwe mutwala akadde ne muwuliriza ebigambo bye si lwa maanyi si lwa buyinza naye lwekisa ngulumiza mukama nsooka okwebaza mwenna abavaayo balitaningi subscribe bange mwebale nnyo mwebalire ddala okunsapotinga mukama abampeera omukisa abapya nsanyusa obbalaba ano bayitawo omumbejja wa yesu nksm yes omupya abadde tanaba kusubscribinga nsaba osooka olaba obubaka obuliko then oluvannyuma okomentinge likinge osubscribinge osharingireko nabo boyina bonna mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu gye tuweereze wano tubaawo n'ekigambo ekizzamu essuubi n'essaala yaffe ey'olunaku okwegayirira kwaffe wamu tubaawo ne oh yes ne bible reading netubaawo ne worshiping awamu netubaawo n'obujulizi obukwata ku ggulu ne geyena so omupya buli lunaku benga nga otendinga halleluya yes kale katugende mu maaso ga mukama tulabe kiki leero mukama kyayogera naffe mu linnya lya yesu kristo omwana katonda ayi katonda omulamu katonda kitaffe katonda omwana katonda omwoyo omutukuvu tukwaniriza kabaka wabakabaka muffe temuli magezi era temuli kutegeera taata jangu otwala obufuzi nkwebaza kubanga otuwadde ekigambo ogenda kwogerako n'emmeme zaffe tukwebaza kulwa ekigambo kyaffe emmere yaffe ey'omwoyo weebala omutukuvu abatukuvu taata tuwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa yesu ebyo byonna ebibadde bituliko mukama taata kubanga wagamba tetulwa wali kibi tusasire otunaze n'omusaayi gwo otwambaze ebyambalo ebyeru tusobola okusanya ekigambo kyo kibeere kikozi kikolemu omulimu kikolemu nze akibuulira wamu n'oyo agenda okukiwulira mu linnya yesu kristo omwana wa katonda omulamu nga bwe wagamba nti ekigambo kyo kyabwogi bubiri kisala oyo akibuulira n'omulala akiwulira so taata olwaleero tukyaniriza mu linnya erya yesu kristo omwana wa katonda omulamu amen amen halleluya yes olunaku olwaleero tugenda kusomako mu zabbuli essula ya 25 olunyiriri lwakutaano hmm, haleluya tugenda okusomako olunyiriri olwokutaano lugamba lutya onnuŋŋamye mu mazima go Onnuŋŋamye mu mazima go, onjigirize, kubanga ggwe oli Katonda ow'obulokozi bwange. Ggwe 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 nnindirira obudde okuziba. Haleluya! Mukama atuluŋŋamye olwaleero tumukaabirire. Onnuŋŋamye mu mazima go. Onnuŋŋamye mu mazima go. Onjigirize. Haleluya. Tusabe Mukama atuluŋŋamye era atuyigirize. Haleluya. Ate ekyokubiri tumulindirirenga buli kadde kubanga ye Katonda waffe. Kubanga ggwe oli Katonda wange, obulokozi bwange, ggwe gwe nnindirira obudde okuziba. Abooluganda, olindirira ani mu buli kimu ky'oliko ky'okola? Wali ofunyeeko akadde n'olindirira Mukama nga tonnasalawo kintu? Tumulindirire mu buli kadde konna, tubeerengawo nga tumulindirira mu buli kyonna, ate mwesige. Haleluya! Musabe akuluŋŋamye nga tonnakola kintu kyonna, tusobole ng'okusaba Mukama atuluŋŋamye. Awatali kuluŋŋamizibwa Mukama tewali kye tusobola kukola, tewali kye tusobola kutegeera. Twegayirire Mukama atuluŋŋamyenga mu makubo ge ag'obutuukirivu, atuluŋŋamyenga mu bulokozi bwe. Wonna gy'oliva ne gye buli yenkana bw'olitambula ne Mukama Katonda nga buli mbeera ogimukwasa nga tonnasalawo kintu. Mukama ajja kukozesa ebyo byewetaaga okole. Mukama ajja kujja, ajja mulindirire obudde okuziba. Luno olunaku lukwe, buli lunaku beera ng'omulindirira mu buli ky'omusaba. Toggwamu ssuubi mangu, toggwamu maanyi, tonafuwa. Manya nti essaawa yonna Mukama waffe adda naye ansanze atya. Mulindirire muganda wange, lindirira Mukama, ajja kukola obulungi. Mbaniriza, teeketeeka emmeme zaffe tugende mu kusaba kwaffe mu linnya lya Yesu Kristo. Abampera omukisa Yesu. Oh, nindirira Mukama, tokowa, linda, oh, nindirira Mukama, nawe tokowa, mulindirire, oh, mulinde, lindirira kabona, tokowa, linda mukwano, nindirira Mukama, tokowa, mulindeko, mulindirire, nindiri Mukama, sikowa, linda nawe, nindirira Mukama, obwesige bwange buli mu ye yekka, ye gwe wekka, wekka, gwe wekka tata, wekka, ye gwe wekka, wekka, ekitiibwa kikugwana, ye gwe yaliwo wekka, era alibeerawo wekka, ye gwe wekka, wekka, ettendo likugwana, nyimusa emikono gyange eri Katonda wange, ye gwe wekka nsaanidde ekitiibwa kikugwana, nyimusa omutima gwange eri Katonda wange, ye gwe wekka asaanidde ekitiibwa kikugwana, onyimusa abaana baffe eri Katonda waffe, ye gwe wekka asaanidde ekitiibwa kikugwana. Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu, tukwaniriza Kabaka wa bakabaka. Mu ffe tetumanyi kusaba, tetumanyi kwegayirira, tetulina kye tumanyi kukola, tetutegeera. Naye bw'otuula mu ffe mukwano gwange n'otubikkulira ebyebuziba, tusooka okwebaza ku lw'ekigambo kye eky'olwaleero ky'otutumidde Mukama. Weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale omusumba omulungi. Tukwebaza kubanga oli mulungi, otuliisa emmere ey'omwoyo buli lunaku. Tukwebaza ku lw'okusaba kwaffe n'okusiiba nti oli wamu naffe Mukama. Taata ye gwe Katonda agamba kibe ne kiba. Weebale ku lw'ekirabo eky'obulamu ayi Katonda wange, tetukitwala for granted Mukama Taata. Taata okoze kikulu gye tuli. Senga si ggwe senga tufudde, senga si ggwe senga tetukyayogera, senga si ggwe senga twaziikibwa dda. Naye olw'okubanga olina ekisa ekingi, olina okwagala okungi, otuwadde chance nate okubeera abalamu. Weebale omutukuvu w'abatukuvu. Tukwebaza ku lw'abaana baffe, tukwebaza ku lw'abalwadde nti bawonye, tukwebaza ku lw'amagenda gaffe n'amadda gaffe, tukwebaza ku lw'emirimu gyaffe, tukwebaza ku lw'abali mu maofiisi nti bagenda funa emirimu, tukwebaza ku bali ab'e Uganda Mukama taata abanoonya emirimu nti bagenda kugifuna. Tukwebaza taata omulungi, kabaka wa bakabaka, ggwe akuba ekkubo we litali mukwano gwange. Weebale omulwanyi omulungi, weebale ekikolo kya Yese, weebale ggwe eyaliwo era alibeerawo, weebale ggwe asumulula amakubo agaali gasibibwa ebigere byaffe Mukama taata gye twakwatirwa. Mukama weebale, weebale ggwe atujja eyo emagombe n'otusimbirayo ekitooke taata. Weebale mukwano gwange, tukwebaza nti okuba ekkubo awatali kkubo. Weebale omusumba omulungi, osaanidde okusinzibwa. Yeggwe empologoma ya Yuda, yeggwe ekikolo kya Yese. Ogulumire okusinga ekirala kyonna, ogulumire okusinga ebibadde bituyinza Mukama taata. Yeggwe aseeteeza olusozi ne lutamanya nti oli tuseetezeddwa. Ye gwe Katonda waaliwo era atalibeerawo mu baana baffe, mu bazzukulu, nga ye gwe Katonda ayimirirawo ku lwabwe. Weebale ggwe atutondera mu mbuto ne tubeeramu nga tetulina kyakulya. Weebale ggwe atugabirira okuva ku dde wano okutuuka kati we tuli. Mukama, tukwebaza ku lw'emyaka gy'otongerako enkya n'eggulo. Tukwebaza ku lwabo, Mukama Taata, abakuze olunaku olwaleero, abakula mu mwezi guno, abakula mu mwezi ogwaggwa. Mukama, weebale omutukuvu w'abatukuvu. Tujja maaso go nga twenenya olw'obutali butuukirivu bwaffe, bingi bye tukola, Mukama Taata, ate nga wagamba tolituula wali kibi. Mukama Taata, gwe wagamba nti ekibi kyaffe n'ekinaabanga kitwakadde nga bandera emyufu n'otunasana tutukuza, oba kitwakadde nga ebyeya kitwakadde nga, Mukama Taata, bandera emyufu n'otutunaza ne tufuuka ng'omuzira, Mukama Taata, wamu n'ebyoya by'endiga. Taata, Kabaka w'abakabaka, weewawe kyova olaba tukomyewo gy'oli. Taata, tuli boonoonye, tujjula obusungu, obukyayi muffe, emputtu, amalala, sukuti, ate nga tulaba nga amalala gasuuza malayika eyali esinza obulungi eya Sitaani neegwa ku ttaka, nga kati yafuuka ekyonziira, yafuuka ekibi ekivume. Mukama Taata, Kabaka w'abakabaka, tukwegayirira otusaasire kubanga amalala agabadde gatuyimunza, agabadde gatusinza, obubbi, obusungu, obujja, obukyayi, obulyolyomye, empaka, sukuti. Mukama Taata, olwaleero tuzze mu maaso go, tusaba otunaaze n'omusaayi gwo mu linnya erya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Taata, saasira ku lw'eggwanga lyaffe, saasira ku lw'abakama baffe, saasira ku lw'emirimu gyaffe, saasira ku lw'abaana baffe. Mukama Taata, saasira ku lw'abaweereza ba Mukama wonna we tutambulidde mu kibi. Mukama, saasira, osonyiwe. Mukama Taata wange, tunaaze n'omusaayi gwo, kubanga ye gwe wekka asobola. Weebala omulungi wange. Taata, twekweka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu, nga tusaba, Mukama Taata, malayika alumiriza ekibi okujja okutuula mu ffe, obutaganya nga kudda mu kibi, obutaganya nga bigere byaffe kuli kwesitala ku mayinja, wabula tutambule mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale omutukuvu abatukuvu, weebale omusumba omulungi. Taata, tujja mu maaso go nga tukowoola omuliro gw'eggulu okutwetooloola ekibi kyonna ekyandibadde kijja omubi Sitaani gy'ayagala otuwalulira, otutwala. Mukama Taata, asange nga twaka, nga buli kijja wayita ku ddyo, wayita ku kkono, tuyisa ku ddyo, mu linnya erya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Taata, Kabaka bakabaka, batugamba nti bwemujjanga gye ndi, mulete ensonga zammwe ez'amaanyi. Taata, ekigambo kyo kitugambye tukulindirire. Mukama Taata, Kabaka wa bakabaka, nga tulabye nga Dawudi agamba nti ye alindirira ggwe paka obudde okuziba. Mukama Taata, fe olumu tubadde tetukyalinamu namaanyi galindirira mu ffe, nga ffe tusa twesalira amagezi agatali ga bwa Katonda, naye olwaleero tukomyewo gy'oli, ayi Kitange, nga tusaba tukulinde, tuwa ekisa ekirindiriranga ggwe okutuuka obudde okukya. Mukama Taata, nga buli kadde tulindiriranga ggwe, mukwano gwange, ekyo ekisa tukyetaaga. Mukama Taata, tutambulire, Mukama Taata, nga bwotugamba, nga Dawudi wakukaabidde nakugamba nti, "Mukama, nkusaba mbeerenga naawe. Mukama Taata, nkusaba ntambulire nga mu bulokozi bwo, nkusaba mbeere tulindirire obudde okuziba." Mukama Taata, naffe tusaba ekigambo kyo kyetukolemu omuliro, tulindirire nga tubeere nga kisa kyo kituwalula, amaanyi go nga gatutambulirako, mu linnya erya Yesu Kristo. Taata, nsooka okuyimusa abalwadde betulina mu kibiina. Mukama Taata, bangi abalinga bo. Mukama Taata, mwe muli omwana, Mukama Taata, Kabaka wabakabaka, Shalomu. Mukama Taata, yalangiriddwako ekirwadde, naye gwe Katonda awonya sickle cells, ye gwe Katonda ayamba. Taata, kube kuba weritali ekyo ekibadde kinywa omusaayi, ekibadde kitwala mu kifo ekimulwaza okutuuka ku kaseera ng'agenda mu ddwaliro. Taata, tulindiridde obujulizi obuva gy'oli. Ayi Katonda wange, lwanirira ku lw'omwana Shalomu. Bangi abalinga Shalomu, Mukama Taata, naye nga bali mu malwaliro. Mukama Taata, buli ssaawa sickle cell. Mukama, kuba ekkubo eritali, mukwano gwange, yita mu ddagala eribaweebwa. Mukama Taata, sickle cell ziwone. Manyi nti zisoboka era ziwona, mu linnya erya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Taata, nyimusa, Mukama Taata, omukyala, Mukama, Kabaka w'abakabaka, Future Zitafumero. Mukama Taata, Kabaka w'abakabaka, alumizibwa obulwadde, Mukama Taata, obwa asima. Bangi abalinga ye, Mukama Taata. Taata, ali ku kyeyo, mukwano anaakola atya nga n'ebirwadde bimulumba? Mukama, tava mu ddwaliro, buli saawa ddwaliro. Yimirira ku luuyi lwe, ayi Katonda wange, leka omuwonye mu linnya erya Yesu Kristo omwana. Bangi abalinga ye, Mukama Taata, golola omukono gw'obakomeko. Webale Yesu nti ekyo nakyo kikoze. Taata, Kabaka w'abakabaka, owonyeza sickle cell, owonyeza asima. Taata, nyimusa, Mukama Taata, omukyala Hasifa. Mukama Taata, Kabaka w'abakabaka, bingi byayitamu wamu n'abakyala abafaanana nga ye, Mukama, n'abaami. Mukama Taata, Kabaka w'abakabaka, ye gwe Katonda ayimirira ku luuyi lwabwe. Taata, tugaana okufa, yimirira ku lwabwe. Mukama Taata, buli kirwadde ekibalumba omubi Sitaani kyasitudde, Mukama Taata, okiwonye mu linnya erya Yesu Kristo, omwana Katonda omulamu. Taata, nyimusa omukyala, Mukama Taata, ali mu mayumba, Mukama Taata, nga mulwadde. Mukama Taata, mwemuli omukyala Anet. Mukama Taata, Kabaka w'abakabaka, yimirira ku luuyi lwe. Pressure tayina buyinza ku bulamu bwe olwaleero. Mukama Taata, tuyita omusaayi gwe gunaazeemu emisaayi gya pressure gyali. Mukama Taata, nakola atya emirimu gy'abakama be nga buli ssaawa awaaba ku kitanda. Mukama yimirira ku luyi lwe, yimirira ku lwa Aneti Mukama taata kabaka wa bakabaka, yegwe Katonda omwesigwa. Nyimusa buli mukyala Mukama taata kabaka wa bakabaka akolanga n'okuwummula tawummula. Mukama yimirira ku lw'abakyala abo, ku lwa Nafuna tukwetaaga Mukama Katonda omulamu, ku lw'omukyala Mukama taata kabaka wa bakabaka Winifred Ninako Mukama taata tumuleeta gy'oli, yimirira ku lulwe Mukama taata. Abantu abo baagala okuweereza Mukama, naye nga tetusobola na kuyimirira mu bifo byabwe Mukama taata, leetawo akadde akamala Mukama ku lw'omukyala Aneti Mukama taata akwetaaga, Aneti akwetaaga Mukama Katonda wange, yimirira ku lulwe mukwano gwange, ku lw'omukyala Mukama taata kabaka wa bakabaka n'olweriina Mukama taata akwetaaga mukwano gwange, taata akola naye n'okuwummula tawummula Mukama gwe Katonda gwe twetaaga, gwe Katonda asobola. Lwanirira ku lw'abantu abo Mukama taata, abakyala bangi Mukama abasinga ababesimanyi nebemanyi Mukama, naye nga bakola obutawummula Mukama. Tugenda mu kisiibo, omwoyo wa Mukama kulembera, gonza embeera mukwano gwange. Buli si kinoomu akola muwe ekisa. Abaana ab'obulenzi Mukama mbaleeta mu maaso go, balala bamazeeko zi contract, bakola eno bamalako eno, baganye obbataako okuddako ewaka. Mwe muli omwami Alex Mukama, yimirira ku luuyi lw'okube kuba awatali kkubo, olwane n'ebyo ebimulwanyisa. Ayi Katonda wange, kwata engabo n'akagabo Mukama taata ebiziyiza amakubo ge. Mwe muli omukyala Mukama taata Fibi, bangi abalinga abo Mukama taata baagala okudda ewaka Mukama taata, naye amakubo gaabwe galina ekigazingiza. Mukama taata yimirira ku luuyi lwabwe, beesize ggwe Katonda omulamu. Tewali yeesize mwana wa muntu, wabula yeesize ggwe Katonda akola ekiro n'emisana. Taata yimirira ku lwabwe Mukama taata. Mulimu omukyala Mukama taata kabaka wa bakabaka agenda mukwano taata kabaka wa bakabaka kugenda waka Mukama taata, naye buli mukyala, buli muwala Mukama taata, buli mukazi Mukama taata, buli mwami Mukama, waliwo abakola mu zi factory Mukama taata, naye nga abakyala baabwe babalindiridde n'ogukogwa bakooye. Taata yimirira, yimirira okuba ekkubo we litali, bye basuubiza bituukirizibwe Mukama taata. Nabo basuubiza bamanyi kigenda baawo, naye Mukama taata bireetedde n'obufumbo okuyuuga. Mukama yimirira taata, twetaaga ggwe taata. Abaami baddeko ewaka n'abakyala baddeko ewaka, bamazeeko zi contracts zaabwe, abaagala okuwummulamu bawummule mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata nyimusa abaami abali e Uganda n'abakyala abanoonya emirimu Mukama taata nga gikyagaanye, yimirira ku luuyi lwabwe kube kube we litali. Wagamba nti ataakole n'okulya taalyenga, taata banaalya batya nga tebakola? Bakubira emirimu Mukama taata. Mwe muli abalinnya ennyonyi Mukama taata, bali ku zi ofiisi, bali wano babunga, badde eno badde eno, empapula zibuze, abali mu nsi zaabwe Mukama taata ez'enjawulo nga banoonya obutuuze, Mukama yimirira ku mpapula zaabwe, beera ansa Mukama taata, lwanirira Mukama taata buli mukyalo oyo akukowoola, buli mwami Mukama taata. Waliwo abalwadde Mukama taata essaawa eno abali mu zzaaliro, Mukama yimirira ku lwabwe, ekisa ekizaala kirabike. Ababadde bagamba nti tebasobola kusindika Mukama taata, leka ekyamagero kirabike nga bazaala ng'abakyala ab'Ebulaniya. Nyimusa abaami Mukama taata n'abakyala abafuna accident Mukama taata, abawanikiddwa amagulu, abali bali abali awaka bonna gye bajjanjabirwa Mukama taata, yeggwe muwonya. Mwe muli omwami Ssaalongo Jose, Mukama yimirira ku lulwe, muwonye ekiwundu kyayina Mukama taata. Ebyo byekituuka ekireera ne bifirizinga Mukama taata, omugulu ne gufirizinga nga tegukyawulira Mukama, ku mulundi guno wonya ekiwundu okuva munda paka ku ngulu mu linnya erya Yesu Kristo, wamu n'abalinga ye Mukama taata. Nyimusa Mukama taata kabaka wa bakabaka buli sekinnoomu waali Mukama taata ng'akukoowoola Mukama taata, olwaleero yanukula essaala ye. Ayi kitange, ye gwe Katonda agamba tokeerewa ate tokeera, otuukira mu kiseera ekituufu. Weewaawo Mukama taata, tutandise omwezi guno nga tugutambula Mukama taata, gwe omwoyo w'amagezi Mukama taata, tuwa amagezi nga bw'otulabye dda dda mu Zabbuli Mukama taata kabaka wa bakabaka, ng'otulaze Mukama taata nga Dawudi akulindirira mu buli kadde Mukama taata. Taata tulindiridde gwe mukwano, tulindiridde gwe okyuse ebibadde bitulemesa embeera, ebibadde bireeta embeera obutatereera Mukama, ebibadde bituleetera okukaaba buli ssaawa. Olwaleero kyusa, tulindiridde gwe mukwano gwange, gwe ssuubi lyaffe, gwe maanyi gaffe, gwe lubiriizi lwaffe, gwe buli kimu kyaffe, gwe tukulembera ne tugoberera. Tulwanirira entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo, ze tulabako ne ze tetulabako mukwano gwange taata. Tata tugaana ezo mpaka faya ezikomawo Mukama. Mukama taata kabaka wabakabaka eziremesa abakyala okuzaala Mukama taata mwe muli omukyala Pauline Mukama tete tulindiridde obujulizi obuva gy'oli taata kuba omukyala afaanagana nga Pauline Mukama emyoyo gy'okufa Mukama taata gisusse Mukama yimirira ku lwa buli famire Mukama taata tusazaamu emyoyo gy'okufa emyoyo gy'okuzikirira Mukama taata kabaka omufuta kusinza ekyo kirimbo omufuta sinza linnya lyo Mukama taata leka buli kyonna ekibadde kyagaana ekibadde kyakwata obulamu bwaffe ekibadde kyakwata amagenda gaffe olwaleero kizikirire mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu zonna bakfaya Mukama taata ebituletera entabukana wakati w'abakama baffe n'abakozi Mukama taata tubisazaamu n'endagaano z'omusaayi gwa Yesu egyo emyoyo gy'okuzikiriza egy'okutwalamu ebitundu byaffe byonna olwaleero twambala entiisa ye twekweka mu musaayi gwe twekweka abaana baffe famire zaffe Mukama abaana baffe nga bagenda mu bibuuzo bagenda bali mu kusoma Mukama taata yimirira ku luyi lwawe bakozesa ebyamagero Mukama taata abazadde ababadde tebasuubira nti omwana ajja kuyitawo wano ayitewo abo bali mu registration Mukama taata kuba ekkubo abazadde bafune sente eza registration Mukama taata kabaka wabakabaka mulimu omwana Shafik Mukama taata mulimu omwana Akila Mukama taata mulimu omwana Tifu Mukama mama wawajiga sente Mukama taata bonna bali ku registration Mukama yegwe Katonda akube kuwo eritali mukwano gwange yimirira ku lw'abaana abo beera taata beera taata beera taata nkwegayirira ku lw'abaana abalinga bo Mukama taata abazadde abalinga mukyalo oyo Mukama yimirira ku lwabwe Mukama taata okube kubo eritali lwanyisa omubi sitaani byabadde aleetawo mu kubo gonna ag'obutasoma mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu webale omutukuvu w'abatukuvu webale nti wetukusaba obulya taata tukweka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu tugaana ezo backfire ezikomawo Mukama taata tuzikumako omuliro taata tuwongayo wiiki eno ng'eggwako omwoyo wa Mukama kola obujulizi abadde tebanasasulwa basasulwe abasindika sente Mukama taata zibeeremu value emyoyo gy'okubuliza sente zaffe ezikubulira mu makubo Mukama taata ebyo tubigaana emyoyo girwaza bakama baffe tugisazaamu n'erinnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu webale omutukuvu w'abatukuvu webale omusumba omulungi tukwebaza Mukama taata nti bwe tukusaba owulira taata yegwakola obujulizi nti n'abamisinga tumala netubalaba webale Yesu webale omutukuvu w'abatukuvu webale omusumba omulungi ekitiibwa n'ettendo tukizza gy'oli tata twekweka mu musaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu wagamba nti omujjanga gye ndi musabe nga bemiti nti kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu tuwe emmere yaffe eya leero tusonyiwe okwonoona kwaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatwonoona totutwala mu kukemebwa naye tulokole eri omubi sitaani kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina ekisa kya mukama waffe yesu kristo n'okwagala kwa katonda n'okusa ekimu eky'omwoyo omutuukirivu era naffe ffenna n'eri abooluganda banna emirembe egitaggwawo amiina ekisa kyo kitambulire ku buli ssekinnoomu kitambulire mu lugendo lwaffe lwetutambula ekitambula ekisa kyo kitunywereze mu bulokozi mu linnya erya yesu kristo mukama waffe amiina haleluya haleluya twebaza mukama kulwakaseera kano oluganda mwebale kunsupportinga mbagala nnyo omupya tewerabira ku subscribinga ku sharinga ku commentinga bambi nkwegayiridde so sigadde nze omumbejja wa yesu enikese shalom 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 Sayuni, empologoma ya Yuda, fuga Yesu tata fuga. Jesus reign, Jesus reign.